Sara, lwaki munnimba nti bbaki taata nga ali eyo? Lwaki munnimba? Wangi? Sara, maama mukubira essimu n'agamba mbunno bbaki ali eyo. Lwaki munnimba? Sara. Sara. Walai. Ku kintu kye munkoze. Sara munkabizza amaziga. Ku kintu kye munkoze sigenda basonyiwa. Kye nnyinza okugamba. Walai. Kino kyogera nga n'amaziga gampitamu. Sara, kino kyogera nga n'amaziga gampitamu. Mwenna banyigidde. Siri basonyiwa. Bashi mugambe. Abere waabwe simuyinaako buzibu naye. Mwenna banyigidde. Mukama basonyiwa. Byonkimazi. Mbona nebera ku pressure nenkola buli kimu nga bali kumbonyabonya. Nkubira famire namba ndende babira nga bantulugunya. I swear kino kyogera ndi ku live mumpulira. Sirinda ababashi ku kibangoze. Sirindayo. Thank you.